Ensonga za ssegirinya Muhammad zikutte wansi ne wagguru, zituuse okwawulayawulamu abantu bannakibiina kya National Resistance Movement. Fulufiga nga munnayuganda alumirirwa avuddeyo mu bukambwe n'atabukira gavumenti nti lwaki eganya okuyambako ssegirinya Muhammad. Ssegirinya anuma, ssegirinya wankyukakyuka, palamenti eganya okumuwa ssente. Ekyo omusajja yaliwabo mu biina lwo n'akola ki? Batusana mujja mu kasenge namuteeka ku lubalaza lwa ssente b twagisobola tazina gavumenti emumye ssente wansinga abade nambaze nakati yawona naye bamuwezi gende bulaa yababawezi lambula babeera ku nyonyi bati n'omwami n'omusaala ssegirinya yakwatibwa tasobola kuwa ssente za ddwaliro. Lwaki parliament yeggwanga, lwaki government tewa mubaka wa parliament sende zimujjana? Sitegeza mu ggwanga mulimu ebyana n'agaana. Nze ndi musanyufu World Bank okutuggyako sende lwa nsonga ki? Sende zanyini zonna tezituyamba. Baba badde bazitowa nga malwaliro tebaliimu ddagala, n'abalwadde bagenda bweru wa ggwanga. Baba bazitowa nga enguudo za binnya, nga tebagamba za nguudo za malwaliro. Zonna zitugasa ki? Sende zibbibwa abantu abakabonda babale, banyinza nga badde bazifuna. Ezi nsonga Fulufiga yazogera muna NRM era Presidential Advisor wa National Resistance Movement yavuddeyo mu mbeera enkambwe ennyo neyebuuza nti ssegirinya tayambibwako ye yakola ki? Si munna Uganda? Obusungu nno webuli nti opposition bwe balwala gavumenti waakiri efaayo n'ebateerayo ku kasente. Fulufiga ababuuza nti ye ssegirinya musajja batu gwatateredde wadde 10 yabakola ki? Yejjanjabisiza okuva yali ng'ali Kenya n'agenda e Germany nga yejjanjabisa n'olwaleero waali era ye yejjanjabisa nga ne ssente zatuuse okumuggwako musajja watu mweraliikirivu nti ayinza obutava mu ddwaliro nti ne bwana baawonye bakyasobola omusigazaayo n'abeera ng'abayambako okuwoza ebintu okutuusa ssente z'eddwaliro ze bamukyaginze lwe zinaggwayo balyoke bamutakkirizibwa okudda ewaka. Fulufiga mu bukambwe obw'ekitalo atabuse ng'agamba nti abazungu baalyose ne basalako gavumenti ya Uganda obuyambi kubanga ssente ze babawa tebalina kye bazikozesaamu, teziyamba munnayuganda oli mubaka wa palamenti naye n'abeera nga tasobola kuyambibwako gavumenti. Yeebuuza nti mmwe mukolera ani? Yeebuuza nti mmwe ani gwe muyinza okwagaliza ekirungi? Mwogere ssegirinya ki yabakola? Osanga n'abeetondera ne mumusonyi w'ensobi ze yabakola. Naye tujjukire nnyo nti Fulufiga munna NRM tujjukira nti ekintu kye bakoze abazungu okusiba ssente ze badde bawa Uganda mwali Museveni si musanyufu n'akatono. Ekyo kimulumiza ddala omutwe ng'atakula omutwe yeebuuza nti ngenda kukola ntya nze, gavumenti ngenda giyimirizaawo ntya? Nkugambye nti yabadde n'enteekateeka ez'okwongeza bannayuganda emisolo naye akyatidde abuuza bwe tunaayongeza emisolo bannayuganda ne batabuka. Ssente zigenda okubeezaawo gavumenti mbuyinza tugenda kuzijjawa. Kyokka ate Fulufiga mukadde ke kamu avaayo awanda muliro ku bigambo ebikambo bino by'ayogedde tebimuleetera obuzibu? Simanyi kubanga be bamu ku bazze bakutya NRM akadingidi nga batugamba nti amalwaliro galimu eddagala, nti banna opposition aboogera nti teri ddagala malwaliro bageza kuvumaganya gavumenti na gyeseega kifaananyi kibi. Kyokka olwaliro yavuddeyo ng'abyogera nti ate tewali ddagala wano, nti abalwadde be Uganda lwaki baddukira malwaliro g'ebweru ate ne batayambibwako gavumenti kubasasulira ku bbiiru? Ne twebuuza nti bw'olaba omubaka wa palamenti abonaabona bw'atyo waakiri yasobodde okufuna wakasente akatonotono akamufulumya eggwanga nti agenda ajjanjabibweko ebweru ate olwo omuntu wa wansi akeera ku musana n'agenda n'alonda naye nga gavumenti gye twalonda tesobola kuteeka ddagala malwaliro, tesobola kukulaakulanya malwaliro agaliwo, nti waakiri omuntu wa wansi oddukireyo ofuneyo ku panado? Kati weebuuze Fulufiga bulijjo bye boogera nabo bakimanyi nti boogera bulimba oba birabye bulabi lwaleero nga bulijjo takizuulanga nti e Uganda tetulina malwaliro? Mama wange Fulufiga nkulamusizaako, ondaba bulungi? Yenze Saraki Nakangu bino bwa Nakangu bibo mujja kunsonyiwa, sitera nnyo okwesa lulimi luvuba luvuma, njagala nnyo nimpisaawo message naye ono ye nja kumuvuulamu n'okumuvuma nja muvuma kinaba kyetaagisiza. Nakangu bi Fulufiga by'oyogedde byonna bituufu naye siggwe abadde alina okubyogera, nze abadde alina okubyogera oba omuntu omulala yenna atali ggwe. Emmese ziba nnyingi ne baziteeka ku mutego, waliwo ezisookawo ne zeetooloola endala ne zijja ne zirya
n'endala ne zirya. Oba embizzi mubeeramu embizzi ensiru n'engezi era n'emmese mubeeramu engezi n'ensiru. Kati oli ku ekyo ekika ekimu ku byenjogedde. W'oba walya ssente za Museveni nga batuvaamu dda n'ogenda, si ya lwaki ojja owoowooka ng'oyogera bino by'oyogedde. Ate ng'osibwa obwana Pulezidenti Museveni nga waali omulungi. Era ng'egeri wali omwana nga waali omulungi, bobo intasobola kufuga nsi ng'okimanyi bulungi eddagala gye liri mu ddwaliro, ng'okimanyi bulungi omuntu wa wansi afiirwako, ng'okimanyi bulungi enguudo nkole. So obadde omuwana Museveni? Aye eddakiika emu ndabuwowoka baliose ne batumuma ssente. Wololo mukwano, lisimu omanyi gy'ali? Jajja okyuli omanyi gy'ali? Ali mu ttaka kuva ku mulamwa nti yaliwo enaaleemu ng'akolera bo, ng'ayogerera bo, n'atandika okuva ku mulamwa, n'atandika okubakuba ne bamuggyawo. Ali mu ttaka. Naawe obutaweebwa ogenda kuyingira ettaka otandise okuva ku mulamwa, kuba wali waffe n'otuvaamu. Kati oba watuvaamu tuviiremu ddala, leka kwogera bintu binaakussa. Ate nze njagala obe mulamu osobole okunsiba, njagala obe mulamu osobole okundabako nga nkomyewo nyenize ne ku airport, njagala obe mulamu olabe ku nsi ensuubize, njagala obe mulamu olabe Uganda empya nje tugenda okukulamu enguudo, engeri sisitimu gy'egenda okukyukamu nga bafa ku muntu wa wansi. Tova ku mulamwa kuba bajja kuttira bwereere. Watuvaamu wagenda dda. Ate si lwaki essaawa zino ovuma gavumenti gy'okolera? Kati wasanyusa ebbanka yabamba ssente, bakuwa 1,200,000 bagenda kusasuza ki? Bagenda kusasuza ki? Kubanga oli musanyufu bagenda kusasuza ki? Olina okuwolereza gavumenti yo, otherwise otagiwolereza bajja kutta. Togamba nti sigambye. Lwaki toyogedde ku nyumba ya sipiika? Lwaki togamba ssente sipiika ziyazimbyemu nyumba, lwaki tubaziwa ssegirinya? Lwaki toyogedde ku nyumba ya sipiika? Nayo gyogereko. Nkulabulabula obuzinga maama wange, bajja kukuttira bwereere. Tunuulire okyuli gy'ali. Yava ku mulamwa ne bamutta ate nga baali bamuwa buli kimu, naye bakuwa buli kimu. Ova ku mulamwa bajja kukuttira bwereere. Njagala oveewo otusibeko, kuba gwe Museveni mulimu gwe yakuwa gwa kukangatisa bantu na kubasiba. Sigala awo toyina kirala kyoyina kuvaamu. Wano ofiisi ye simanyi wa gy'eri. Naye okulaba essaawa zino ng'obolooga beeyogedde bituufu, naye si gwe alina okubyogera. Gwe olina kuwaana gavumenti yo nti nungi enguudo nnamu, nungi bamama b'eggwanga tebafa nga bazaala, nungi ebyenjigiriza birungi, nungi gwe oliwaana buwaanyi paalamenti yammwe, gavumenti yo Muhoozi Oye, by'olina okukola. Naye bw'okola ensobi nga gy'okoze kiba kitegeeza essaasiro eriri mu kyemba, ate nze njagala obeerewo. Sikwagala ofe kubanga oli kivumo gye ndi. Please tongamba nti saakulabudde. Tova ku mulamwa, tova ku layini, mwagenda dda mwe muli mmese ensoosolima. Naye ebyo nibibuyabuya byabaaki? Ate okuba gy'oli akawogo oba musiru, olundi watuvaamu dda, ogenze eri gy'ofuna akawogo, aye eddakiika emu okubayo oyagala kufa? Zezina emmese ze mbagambye, temumanyi kye mwagala. Esaawa zino wololo ssegirinya, yesi ssegirinya mumanyi era njagala jjanjabi omuntu waffe weekaddugala tuli bakukyalo kyekimu. Sigwa ino byogera biveemu, toyogera woto tukukwatibwa ekisa. Oyagala kambaaka nedda, kakwogera woto weefule nti oli ku saidi yaffe nedda. Waana Museveni nga waali omuwulungi Muhoozi Oye byoba owaana. Era Museveni atufuge paka waalifa, omulaba nkatonda w'okunsi si wagamba. Era nga wagenda omuwala ng'okimanyi bulungi mu sisitimu buli kimu kikola bulungi. Aye eddakiika emu owowoka. Ndi ku live ku Facebook. Tonaakwebaka. Oza olina omusajja. Kasete bakulaba ebyo oliwaddemu okwogera buli kimu ky'olyanga oyagala. Kasete bakulaba oliwaddemu okwogera buli kimu ky'olyanga oyagala. Omukazi ali waggulu. Okay. Sekiri baabu. Nooza wuulidde maama wange, kano kasaleyo kamumpeere maama wange omulungi fuulu figo omugambe teyetta, alina okugula ebigaali by'abaana bya 1,000,000. Alina okubeerawo. Muhoozi n'ajja mu bukulembeze nga waali.
Nahari kidao kwasa maybe na Musa. I know kusiba abana ba TikTok na ba malayo. Kati anafanana tusiba. Kati mbuza mulimo chifulu figa kwa inokula. Ongoje kwa kukangatisa. Bamu omulimo kusiba abana ba TikTok kwa kusiba abantu ba bayo bongira mazima. Gwe mulimo gabamu. Ogumo ayina mulimo gona kwa erawo budde Museveni. Tyo bachino president tyo bachino takina. Naye mukangatisa abantu mukusiba abantu ye bakira byuma. Nga kwesa polisi ye kibuyao. Naye munange waliwo abantu bangi abalina ranki ensenjabulo naye nga talina muntu n'omu gwe yali asibi. Nga nabo bavuddeyo mu kamera okwogera kakugeze nga maama Nalweyiso ayogera mukakamu. Afandi Katumba Amala iwabwe bamujjako lankazona naye boogera bakakamu naye nga baali balina obuyinza obw'ekika ekyagwe. Maama Nalweyiso alina obuyinza naye ayogera mukakamu. Simulabangako ng'ayogedde mu kamera nti ngenda oyo kamulinze kajja musibe. Simulabangako. Naye ono gubawo obuwi ka pasipooti ka green n'okudda mu mmotoka nga mwayasamenta ayina wa ofiisi w'atuula ayogera nnyo ne yeeyisa. Ayogera nnyo wololo wololo taddamu kuvumayo gavumenti yo. Obabeera bamya baba mye sente baziba mmi.